kambu za video. Kuli mumulembe nga muzibu nyo. Omuntu gwavudde naye bumwavu. Tamufaako, tamwagala, tamusaba kitiibwa. Abasumba bangi abadde ku bwala omuto. Abakazi be baali nabo mu 8-9 tewali n'omugo batunuulire. Batunuulira ku muno obuwala obwakajja mu kwaya. Kambu za video. N'abamu bagubye. Akutega ekisango kyanga wasobola okugatta omulala. Kambu za video. Yayagira nti buli musajja n'omukazi omu gukolimirwa omuzimu ogubadde guyingiridde eggwanga lino ng'omuntu akulembera ekkanisa ng'alina abantu beyakagati empeta babiri bakyatambula mu nsi babiri nga bakyatambula mu nsi nga babagata empeta era ng'osuubira nti ogenda mu ggulu ate banyiikivu mu kutunda ekifuta kyabwe n'omulaba ng'atambuza akatambi k'embaga buli alabako asobole okugoba mukazi we. Kambu za video. Ngoba omwoyo ogubadde kugenda okwawula amaka ng'abakulembeze be bakitandise nyambako tugusazeemu erinnya lya Yesu limusibe waguli mu musajja omu n'omukazi omu mirembe na mirembe kibeerewo bwe kityo omwoyo ogubaawula gufe. Kambu za video. Kati buli muntu atunuulira mukyala we ng'amugamba naye gundi onkaddiyeeko nja kugoba mpasa omulala nga bishopu yawasa omulala. Kambu za video. Waliwo bye tubikola nga saddaaka yennyini kubanga gwe okulembedde akulembedde bw'asobya bintu bitabuka bwe wabula waakyogerako buli muntu kyagwamu.